Baniriza ku Ugandan Kitchen nate mu recipe yaffe endala. Leero nakoze stuffed buns. Zino nnungi eri omuntu ng'oli weka, eri couples, eri for late night dinner, for lunch box, ng'oyagala kubeera ng'otransforminga kagaatiko. Beera nga ofuna obummonde n'obutungulu. Nakozesezza bintu byanguwa buli omu byasobola okuba ng'ofuna era ng'okozesa. Oluvannyuma obummonde busaleesalemu bu cubes obeere ng'obusiika. Tugenda kubusiika paka nga butaninze a little bit brown oba golden brown oba nga busekuteninze bulungi nnyo nga buli ready. Then oluvannyuma wano ntandika okubeera nga nkola ku burger sauce gwe ngenda okubeera nga nkozesa. Ninamu mayonnaise, ninamu tomato sauce, ninamu nakozesezza ku dry oregano, eyo herb nayagadde okubeera nga ngigattamu. Then ninamu paprika, omunnyo ne Dijon mustard. Beera nga bino byonna obimixinga obiteeka ebbali. Oba tokozesezza burger sauce ono, nina salad dressing omulala gwe nakolako owa green gw'osobola okubeera ng'okozesa. Oyo alimu oatmeal naye mulungi nnyo for this recipe era abeera nga addingamu flavour ey'enjawulo. Mixinga obeere ng'oteeka ebbali. Oluvannyuma wano nsalaasala ennyaanya ne mbeera nga nzikola mu slices entonotono ne nziteeka ebbali. Ne mbeera nga nfuna ne lettuce ne mbeera nga naye mugatta wali eri mu bimu ku bye tugenda okubeera nga tukozesa. Obummonde buba nga bumaze okubeera nga bubrowninga bw'otyo nga bw'olaba kiba kitegeeza buyidde. Beera ng'obuggyamu obuteeka ebbali. Oba tokozesezza bummonde osobola okubeera ng'okozesa minced meat oba osobola okubeera ng'okozesa enkoko. Bw'oyinza okuba wabadde ne leftover y'enkoko yo, so osobola okubeera ng'ogikozesa n'ogisala mu pieces entonotono. Mbeera nga wano nkendeeza ku buto ne nsiika obutungulu paka nga butuuse to that level nga buli caramelized, bubeera soft bulungi nnyo. Then bwe buba nga buli ready beera ng'obuggyako buteeka ebbali. Kati wano mbeera nga gratinga cheese because njagala cheese. Osobola okubeera ng'okozesezza mozzarella cheese oba cheddar cheese, yenna gw'oba oyina gw'oba osazeewo okuba ng'okozesa. Era naawe atamwolya oba atamwetaaga, it is okay. Osobola okubeera ng'omuleka out in this recipe n'obeera nga like omuleka n'obeera ng'okozesa just sauce. Then osobola okulaba bino bye ngenda okubeera nga nkozesa. Ngenda kugattamuko katungulu cumu because nkeetaaga. So oli wa ddembe okubeera ng'obaako ky'okyusa mu eno recipe okusuutinga your tastes and preference okusinziira gwe batya kye wandiyagadde okubeera ng'otestinga. So eno eringanga ngeri ya burger oba osobola okubeera ng'ogiyita stuffed buns. Mbeera nga nsala obugaati bwange obwonze yabwe bakingidde ne mbeera nga ntandika okuba nga nteekamu ekituli mu makkati oba creatinga space bye tugenda okubeera nga tustaffingiramu ebigenda okuba nga biraga bw'otyo nga bw'olaba. Oluvannyuma nga maze okubeera nga nkafuna kalinganga mu ngeri ya bawel, then mbeera nga kati ntandika ne sauce. Njagala ebeere nga eri soft ate ng'eri juicy because oyagala okubeera ng'olya otestinge nga like burger bw'ebeera ogitestinge ng'eri soft bulungi nnyo ng'eri juicy. Yeyo engeri gy'osobola okubeera nga omuntu alya ekintu n'akiwoomerwa. Oluvannyuma nga maze okubeera nteekamu burger nzizaamu ennyaanya. Ennyaanya nazo zigenda kubeera nga ziyambako okubeera nga stuffed buns zino zivaayo nga ziri juicy bulungi. Then ngattako lettuce for vegetable touch. Nembeera nga nkozesa obummonde nembeera nga nabwo mbugattako kuno waggulu. Toteekamu nnyo bungi because tukyalina toppings endala ez'okubeera nga tugattako. Osobola okubeera nga wakozesezza nkoko ye yasigaddewo n'ogisala mu pieces entonotono oba nga wakozesezza minced meat naye abeera just fine aba akola. Then teweerabira okubeera nga wapreheatinze yo oven at 180 degrees Celsius nga bino byonna w'obikola wano tubeera nga tuzzaako obutungulu kuno kungulu. Then tugenda kubeera nga tukavaringa ne cheese. Twagala cheese ono yenna ameltinge muli munda naye agenda kubeera nga ayambako flavoringa, ayambako okubeera nga softeninga obeere ng'olya stuffed bun eno nga yonna eri soft bulungi. Then mbeera nga kuno gratingirako kakatungulu cumu nembeera nga ngattako omunnyo nengattako ne dried oregano okufinishinga oba okuganishinga. Osobola okubeera ng'ogattako ene dry herb gwe gye wandiyagadde okubeera nga enjoyingirako. Then oluvannyuma mbeera nga nakoze obugaati bwabadde buna bw'oti nga bw'olaba ne buno nabwo nabumaze nembeera nga nabukozeemu bulungi ne bustaffinga like the same process y'emu. Then wano tugenda kubeera nga tubeekinga for 8 to 10 minutes. Oba tobeekinze mu oven osobola okubeera ng'oteekako wali ku paani yo ku sigiri oba ku gaasi n'obeera nga obikkako ekisaanikira bulungi nnyo. N'oba nga afumba okumala eddakiika 8 kukumi paka nga cheese ameltinze bulungi waggulu. Waba ameltinze then obeera ng'oggyayo n'obeera ng'ogattako toppings zino then oddamu n'obeekinga for 3 to 5 minutes. Meanwhile nkusaba obeere ng'ojja oneeyungeko ku Ugandan Kitchen, ompagire, osubscribinge
nyiga awo ku subscribe button, kiba kitegeeza you have subscribed. Ddamu onyigeko, ojja awo onyige ku all. Awo kiba kitegeeza omaze okubeera ng'otaninga on notifications era ojja kubeera ng'obeera notified bwe mba nga ntaddeyo video. Kusaba buli w'oba olabye video obeere ng'olayikinga, kinyambako okubeera nga YouTube eteekayo video zange ne zibeera nga zirabwa, abantu abalala ne babeera nga balayikinga, basharinga, bakomentinga. Subscribinga kwa bwereere, so you don't need to pay, neeyanza nnyo. Oluvannyuma osobola okubeera ng'olaba nti stuffed buns zaffe ziri ready, ziri so soft, ziri so juicy. Cheese oli eya meltings muli munda, ogattako ennyaanya, ogatteko sauce gwe twakozesezza, bino byonna bimakinga these buns okubeera nga ziri so soft and juicy, n'obeera nga omaze okubeera nga preparinga your date night dinner ne hubby wo ne your friend with your family. Ziri soft and juicy bw'otyo nga bw'olaba. Osobola okubeera nga era kuno osavingirako chips masala, osobola okubeera nga osavingirako any other dipping sauce olinga wa coriander. Until next time, thanks for watching. Kusaba obeere ng'osubscribing, olikinga yoyo salad dressing weetaaga okubeera nga oba osobola okubeera ng'okozesa any other dipping sauce owa mayonnaise oba owa avok n'okola chips masala ezo, so n'obeera ng'ohavingirako any other smooth of your choice, nga breakfast, nga your dinner, your lunch, obeera nga ogimaliriza. Until next time, thanks for watching.